kwambala naye nange yanyambala. Lwaki bo bwe batwambala ffe tusirika? Lwaki ate bo bwe mugambala bo boogera? Nze waliwo omuvubuka oyo yanyambala namulabye olwanagana naye n'agenda aleeta propaganda. Obaani oyo? Naye nga yali akwana mukazi wange. Obaani oyo? Era yagenda n'asula n'ekukabalaza. Mukazi wange n'amuganda wabweru. Mukazi wa waka? Mukazi wange awo nga tukyayogerezeganya. Netabigamba abantu era namugamba njakuwa abantu interview gwe sirigikombya. Era talifuna face yangu. Ekyo kikomawo, don't mention his name. Obaani oyo? Obaani yakwana mukazi wange? Nayogerera mukazi w'ebigambo ng'ayagala kuyingira. Yali amukwana. Nagenda ku gate n'alemerako. Mukazi wange n'amugalira abweru n'asula kabalaza. N'agamba abasajja tuli ku kizibu. Kumba ayagala kwegatta na mukazi wange. Mukazi wange n'amugoba. Naye ate bwe mujjonkera bannammwe, nammwe mukkirize tubajjonkere. Kabaate ekyabadde we Saudi Arabia ki? Kasooka twogere ku kino, bale Lil Pazo talina linnya lya muntu lyayogedde. Mbalaba mu comment mulina amannya ge muteekamu. Lil Pazo talina linnya lya muntu lyayogedde. Temusala mugambo, mbamanyi mugenda kera ku makya, musale vidiyo, museeko obufaananyi bw'abantu be mulowooza Lil Pazo lyayogeddeko. Talina linnya lya muntu lyayogedde. Temutandika okutematema omugambo. Tujja kuba tetunnava ku live eno nga mu kavidiyo kagenze, mutadeka ekifaananyi ky'omuntu atali mutuufu nga Lil Pazo alina ku senga Lil Pazo aba ayogedde erinnya ly'omuntu awo mujja tambuza propaganda wamwe naye talina gw'ayogedde mu vidiyo eno. Kamba genda maaso lwaki kabaata buli kadde ffe tubeera twewozaako ku intaneti kuno twajja kwewozaako tuli baana bato. Kabaata tetugenda kwewozaako. Omuyimbi wakola WhatsApp group yo gwe faani wagenda n'owagira omuyimbi wo owa lakijale. Omuyimbi wakufuukidde omuyimbi wawagira omuyimbi wo owa lakijale. Kakati mugudde ne lakijale, ettutumu liweddewo, booking tewakyali, ennyimba tewakyali, oli mu kujjonkera enkudi. Kabaata history in the making, yuzayuza saalongo. Ekyabadde Saudi Arabia tekirabangako tekibangawo. Munnakyalo waabwe najjuzize Saudi Arabia, teri muyimbi wa Uganda yali akikoze. Bw'oba wawagira omuyimbi wo owa lakijale, fa n'omuyimbi wo owa lakijale mugende bulungi nga bwe mwajja ne lakijale yammwe. Wawagira omuyimbi wo owa lakijale, akufuukidde omuyimbi wo owa lakijale, tewakyali ndongo olwa lakijale, booking zikendedde olwa lakijale, abantu baagala enkudi, kakati olwanyise. Waliwo ne gwe nalabye.